kamu ekyo kubiri ne waliwo abantu tewali omugundo ngumanyi waliwo abantu bakunganya baliwa abubo nabi yalesi nange nsobo kukulaga nga mbakunganyizaako ekyo kubiri oluza banobo mbi nali nabo nga tuziika kyanjo obona kugwali mugundo kuba abantu baali bangi nago tukuyite mugundo ekigendo kyali kirala kati olaba ekigendo azeemu hadisi ega nti innama lamali biniyati kakati ekigendowa kyono kiki eniya yona eri muki yabadde agenze kukola kikuba ogambye muwabuzi wa pulezidenti ku byamagye kiba kyo kiri babadde bategeka ku rekrutinga amagye ensolo nti wakyayiwa olutalo lwawaayo dda oba yabadde agenda kubajjukiza ndowooza nti wano waliranye mukula tujja kubikolako ebyali emukula kuba tebiggwanga oluusi owulira nga babireese naye bw'otunuulira waliwo abantu betuyita bannakigwanyizi ujja kunsonywa ngenda kukozesa ebigambo ebimu bijakuba bizitozito sitera kubikozesa naye bannakigwanyizi mu luzungu kyangu wakiri right self seekers bebali mu kintu kino nga baagala kulabisa ensi ngaawaliwo ensonga ennene naye ng'ensonga eyo erina ebizibu yeyinza okuleeta mu ggwanga ng'abantu bonna basirise obulwadde bwe tulina abantu ba Uganda 96 ku buli 10 baafuuka bammere ya leero survivors 96 ku 10 survivors anti ndabira ku babaka ba palamenti bano bennyini nabo nga beeyisa bwe batyo naye ndaba ku bemuyita abagagga nga nabo beeyisa bwe batyo nga balon'abagagga bemuyita abagagga no mu ggwanga nabo nga beeyisa bwe batyo beekulubeeseza ku lusegere lw'omuntu abo nga balowooza yakuuma yagenda okubakuuma yagenda oba okulongera obugagga nga balinga n'ebye balina ye yabibakolera bwe buzibu bwange kyenvudde kugamba 96 ku ki kuba n'abagagga bemuyita abagagga nabo mbalabye nga beegula nga mu prosesi tebayamba ggwanga kugenda mu maaso kubanga baddamu bali self seekers ogandi n'abagagga beegula omukolo jeno gwe yabaddeko gwabaddeko abantu abanene ddala gwabaddeko sipiika gwabaddeko abaka ba paalamenti ate teyabadde sipiika yakugambye yagankootinga ebigambo byenagoberedde nnyo ebintu ng'ebyo mbiiramu yo interest mbeera ali mu kisenge kyange sifuluma nabweru mbeera mu kisenge kyange nga ndaba buli nsonga gye nsuubira nti nnyinamu interest era kati mbakuma mbadde waka naye badde ndaba puroguraamu eno ne bwe mba nakooye ntya ndabe nti bano batutwala wa kubanze gimaamu nze olwange ndugusiza nabbi yagamba nti ab'ekibiina kye tuwangala wakati w'enkaga n'ensanvu nina 64 mbuze emyezi mitono mpeze 65 olwange endugusiza neba eyo omwana wange yazadde omwana ayiri mu myezi 3 bwe mumusuubira nti agenda kuwangaala emyaka nga gino egyange n'awangaalira mu mbeera efaanana bweti mwetuwangaalira anaaba mwana ki ekitegedde ekyokubiri omwana wange oba oyo banaamukuza oba bajja kwekuza kuba tulinawo abantu abeekuziza n'ebibakuziza bonna bwe bajja mu pabuliki tebeeyisa kyekimu n'olwekyo genero Mohoozi wa magye atagoberera mateeka ga magye mbeera mweraliikirivu bwe banaamuleka ne banne bwe banaayagala okukola ebyo ne bajja kuba waliwo abaagezaako okukola byakola byakola genero tumukundi yagezaako mu 2000 eringa mu 3 4 5 awomu 6 omanye ebyamutuukako genero Sejjusa yagezaako omanye ebyamutuukako n'abalala bonna abagezezaako n'olwekyo temuleme kulaba nsobi ne mwagala mugitwale mu maaso era kyengenda okunenyako mmwe aba midiya mulaba nsobi temutuyamba kuzigolola ate bwe tunaafuna ebizibu nga mwejjusa
katinze atayagala kwejusa kyovola anchi kugambi nga bwenchi kugambi na biagamba sallallahu alaihi wasallam man ra'a minkum al munkara omuntu enabo olaba nga ensobinge kintu nga kicyamu fayuga yurubi yadi chusa no mukono naye sina maanyi ago gachuse ekyo singa badde nga alina awewe nyini weyagenze naye badde mubuuzo ze wano nga ne mukwata naye ago sigalina naga nti faila myasafi ubata sobola kuchusa sachi mukono fabilisani yogera kati ekyo kyakisobola ekyo kogera kyakisobola aga bwatu sobola tamwa sinatuwa kulevu etamwa nchai na mukutwami kukola ki otuogera otuogera okogera kuna gwa kota mu saga agenda ekwa ganti ekyo bunafu bwabo kiriza hata saga bera muna mukiriza munafu nolecho awe wali obuzimu nti abantu banachya gwanyizi bawa byegwanga ngate tufuddeyo fa abagamba nti mwetuli ensonga yokubiri nti Mohoozi General Mohoozi abamulabira ngalinga agenda okuleta wochi kumachamba dewa nukuprogramu olina ganti abewa fene ebukedi bagamba jadi aletewe nchuga chuka kakati abantu abamba inzo kutunulira obukadde biri mwana bwe naibe wandi zenti yaba wadde obukadde biri muchi ekibuzo obwani teri abuze ekyo obwani yengo mukale tuve mu maje yengo mwabuzi wa president bajeti ye aina bajeti nambuzi mwaji sa parliament bajeti yo mukulono obe sente zize bwe ziba zize asasulo omusolo tusikejo fairo ye omusolo tabintu musajjo no musubuze fairo ye omusolo etambula bulungi kwa muntu abera agabe sente ezo zine mwali tugaba zaka tunonya zaka mwezi je wakasolo ndi mbuga haruna salamu alaykum wa alaykum salam zake tu se nanga ndi kwenda kuzo mwaka ne gugwako siwe zaka kadde kamuna kitundu nanga ezo sente ezo okuja kubega kusaddaka saddaka nete muli zaka tuzo wakutusa chetu itani swabu ne revenue authority na wita twagala aina yo fairo baba akola business nga mwaje sente ezo ye akola business ki ebibuzo byonna tutekwa bitwagadde tubuuza he's part of the problem kakati ate mulowooza nti ajja kuleta solution kubira mukatono imamu veke wa